Olwaleero ennaku z'omwezi ziri ssatu omwezi gwa kusatu omwaka 2013 ebula ssaawa busaawa mu ggwanga lya Kenya wano ku muliraano basimbe lwakasota okusuula akalulu k'omukulembeze waabwe. Giweredde ddala emyaka 6 bukyanga ggwanga lya Kenya balonda omukulembeze waabwe Mwami Kibaki wadde nga ebyava mu kulonda kuno byali matankane ng'empale z'abaseveni. Oluvannyuma lw'okulangirira ebyava mu kulonda waaliwo okukubagana empawaawa wakati w'omwami Mwami Kibaki ssaako ne Raila Odinga ng'agamba nti eyali awangudde okulonda kuno.